Atamatu oluvanyuma lwa jeno yoweri tibabura Museveni mubukambwe obwe chitalo nga yakavayo mu America atamatu ku interview emu na yambalira abasajja bano aba America nga bataina makulu mu nsonga za politics oweggwanga eria Uganda omukulu ono atamatu te ku mikwecho yazemo na gamba nti yengo omuntu tamanyi drones ziwamba bantu mu ggwanga lya Uganda era tamanyi wa jebiva okubanga ate bisasana mu bantu ku PROJOURN media gwe onajo sinzira okubanga ate mwatu kumukutu ukuli tugamba ekintu kimu ate mwatu subscribing wabomaze onyigena kade ate tulabike nti tweyongera yo ate yenga olunaku olwalero tuba tuyingideo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda Jordan Carter Abdabi ate mwatu Oman yona jemu sinzira tubagamba chemukola chamanye nyo okubanga ate muli kumukutu ate ye mwatu omukulu jeno yoweri tibwavura Museveni yavuddeyo ate ne yegana ebyekiwamba bantu mu ggwanga eria Uganda era nagamba nebika oba ne drone eziwamba abantu ye taina kyazimanyiko tibwavura yavuddeyo nagamba nti there were arrests and all of the people who were arrested were accounted for. There were some mistakes of mishandling people while they were being arrested, but we corrected those mistakes. See, we showed the security forces what to do in writing, so there is nothing that can go wrong and we don't know, and then we don't correct those who did that. No seven we have the anyonyo ngagezako okuteka wo embera nti ate bano abagama nti waliwe kiwamba bantu mu Uganda ate ye mwatu tachimanyiko wabula ye chamanyi nti wabawo abantu abakwatibwa waliwo abakwatibwa ate nga polisi yebeba kute ate mwatu nebanga batwala naye ate mbu bali bakwata bubi abantu ate munayogera n'abasajja be abasecurity olwo ne batereza mu ngeri gye bakwatamu abantu bino byonna yeganye bigena maso bya drone n'abasajja be abatambulira muleya abakutte mundu byonna yasazeewo abyegane naye nga ffe ku PROJOURN media tuba tukuwa updates zona ezigenda mu maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.